Ekitundu kya liigi y'eggwanga ey'omupiira Star Times Uganda Premier League ekisooka kyakubiddwa oluku omutwe wiikendi ewedde era nga Vipers SC ekulembedde ku kimeeza n'obubonero 36. Kilabu ya Entebbe UPPC eyali emanyiddwa nga Gaddafi FC yeekutte ekyokubiri n'obubonero 3 era nga kino kyewuunyisa nnyo bangi olw'okubanga bano bakasumuusibwa okuva mu liigi ya wansi. UPPC tekoma wano wabula n'omuzannyi akyaleebya banne mu kuteeba Ambrose Kigozi ne ggoolo 8 ava mu kilabu eno. Kuba kyali kigendererwa kyange ekyo okuba ggoolo ezo era mbadde nwana nnyo okutuuka awo nyine ku ggoolo 8 first round. Kuba kyembadde nwanako buli lunaku kyembadde nwanako njuweze at least ngene nazo second round ejje tuuke nyongereko bongezi. Njagala double figure ggoolo 17 genda mu maaso ate kuba top scorer kuba nkisobola. President wa UPPC Sarah Nabiri atubulidde ng'ekitundu ekisoose mu liigi bwe kibatambulidde. Season tennatambula bubi kuba wenjogerera kati tuli mu kyakubiri so mu bufunze season tennaba kutambula bubi. Ategeezezza nti ku ntandikwa ekiruubirirwa kyali kyakwekumira mu 8 abasooka mu liigi kyokka kati baagala ekisinga ku kiruubirirwa kino. Season weggwererako twagala tube nga tusigadde awo we tuli oba nga tuli mu abataano abasooka kuba kati engeri gye tusambyemu kati twongeddeko ku plan zaffe ekyomunana tukivuddeko first 8 tukivuddeko kati tuli ku first 5. UPPC eraze eryanye ku kilabu ennene mu liigi nga mupiira gwabwe ogwasembyeyo baakubye KCCA ggoolo 1 ku bwereere. Kino kyaddiridde okulimbagana ne Maroons mu mupiira ogwaggwa nga tewali alengedde katimba ka munne. Nabiri atubulidde amaanyi gaabwe we gava. Nti abasambi baffe bo tuba motivatinze technical team ekoze ogwayo ba administrators tukoze ogwaffe ba players nabo bakoze ogwabwe so mu bufunze buli omu akoze kyalina okukola. Wetwogerera bano babitadde mu ddengato okwolekera Koboko gye bagenda okutunkira ne kilabu ya Obach mu luzannya lwabwe olusooka olwa Uganda Cup. Era nga ttiimu yaffe egenda tambula olwokusatu basobole otuuka Koboko bawumulemu so that basobole okusamba omupiira nga bali relaxed. Oba oliawo omutindo gwa kilabu eno guva ne ku batendesa ab'amaanyi okuli Abdallah Mubiru eyava mu KCCA wamu n'omumyuka we Charles Livingstone Mbabazi eyatendekako kilabu ya Vipers SC. Bano era baakomyawo neyaliko emunyenye ya KCCA Julius Poloto era ono eyali atawaanyizibwa obuvune asobodde okumalako ekitundu kya liigi ekisoose nga talina buzibu bwonna. Regina Nalujja, NTV Akawungeezi.